Kale, ensi yongera okubeera enzibu, ensi yongera okutabuka, banange mubeere beegendereza. Ebintu by'omukwano bino, si byangu. Abantu banyivu, abantu bakoowu. Waliwo omusajja amanyikiddwa nga Kifuuse Idd, eyakubye mukazi w'embazzi mu bitundu bya Jimbo, Lukwanga, Mwakiso. Omusajja ono babadde bafumu nga balina n'omwana. Naye nga balina obutakkaanya bungi nnyo, family violence ekuze nnyo, naddala mbina ebiseera by'obwavu. Ate obwavu bukyankala nnyo mukonte bakulimba nti laavu erimu obwavu etambula, muganda nga laavu etambula erimu akasente, tebakulimba. So bano I'm sure one of evidence obuzibu mu family bwavu. Bano okutabuka kubadde kungi nnyo, omwami n'omukyala, omukyala Agnes Namaje, ono ye mugenzi eyakubiddwa embazzi ku mutwe, ng'eyagimukubye mwami we Idd. Bano batabuka, batabukamuko omukyala n'agamba wa Idd ojja kuntulugunyiza mu nnyumba kampibeeko nokole ki, ng'ende n'agenda ewa mukwano gwe Nagadia mu kitundu kye kimu ekyo ky'Ejjimbo. Agenda abeereko wa Nagadia, wa Nagadia abadde amazeeyo wiiki nnamba. Agenda aweweze ku mutima ne ku mwoyo, obulamu busobola okuba nga bukola ki, butambula. Asobola okubaako ye refreshing minds, osanga ebintu byatereera. Waayita akaseera ng'atambuddemu that full week, omusajja ono Kifuuse Idd kwe kuva ewuwe n'ajja amaka ga Nagadia. N'abagaba bannange mbadde nzize tulogeregenyeemuko. Nagadia ayingira mu nju nannyini maka, mukyala omugenzi ono bwe yabadde Namaje Agnes, mukyala Kifuuse omugenzi kati we yali addukira. Bayi mukyala nannyini maka ayingira mu nju amugireyo akatebe atuleka ayanirize ku munne ku mukoddomi, boogere mbalabe kiddako. Mwana ttu ono yabaddeko muzimu ki? Nagadia olwayingidde mu nnyumba gye akatebe agenda okudda ng'omuyakutta embazzi ng'agikubye mukyala we pu, maama w'omwana we. Bembazzi ku mutwe n'amuteeka wali n'akalirawo, bembazzi mukenyi n'afa. Owookitegeera n'afa, yagenda ofuluma ebweru ng'onaakutte n'akaana mu ngalo kubanga yadaga kola ki, banayadagala kalinnya. Mwana ate olagize nti okubye omuntu n'agwambala omusinde mwami Idd. Ogenda okumaliza nga abatuuze bamusimbyeko emisinde, bamugobye ne bamukwata, pe emigo ne bamutematema. Ogenda okumaliza nga nyabuzeyo katono nnyo okufa, era bwe bagamba nti afudde oyo omukulu Kifuuse Idd eyasse omukyala, tewewuunya because that is the scenario. Mulesewo akaana kagenda bonaabona, owookitegeera. Kwekyo ebintu bannaye, abantu mwongere muyige okumanya bannaye, omuntu gw'olabye obukulu, Abaganda balina okigambo ekigamba nti ondabye bukulu nga gundi. Ntagala kyoke. Bagala gamba nne nti osiwalira kwaniza ondabye bukulu nga bigundi. So, omuntu gw'olabye obukulu tokuze naye, expect bino wammanga ajja kukwagalako mwawukane. But we byawukana, how do you hold obukyawe? Abantu we balemererwa ebiseera ebisinga okuholdinga obukyawe obwo n'atakkiriza, people don't want to believe nti bakukyawa. Love ebeerawo neggwawo, nga bwenkera nenkwegomba, bwenkera nenkukyawa. Those are facts of life. Abantu batagala kukkiriza nga omuntu wakenda agamba nti I love you, bwakenda agamba nti kati toddamu kusembera maaso gange, and that is the reality. Naye baba kukyawe, what next? Oyina kwetuga oba gwe bakyawe oyina kutta muntu? These are the so-called hopeless people in life. Omuntu atuko kuto omuntu olw'omukwano, you become hopeless and stupid because you have another life to live. Beyond abata sana na kuwe wabulamu kuba tebapaliwinga bulamu, obulamu kya bbeeyi, obwekitegeera. Abantu banoonya obulamu, they are people nga asasulira bukadde na bukadde bwansimbi okubeerawo, apatu nga gye balisagala bamensioninga ng'ali ku kitanda ataawa, anoonya bulamu ng'alina sente zonna ezisoboka. Naye ng'obulina odamu kubusiriwalira mu mukazi yankyaye, n'okwata embazzi kati yamukubye embazzi yafunyemu, ali mukomera bagenda musiba, owekitegeera, you end up losing your life hopelessly, owekitegeera. So ne muyige, omwana si wa jjajjaawo gw'oyagala, muganda si wa nnyoko, si muganda wo, owekitegeera. Omuntu gw'oyagadde obukulu, okukyaya buluma nkimanyi, commitment n'ebeera bimba mukoze, but life after that, there are so many good things in this world. Fe batugamba nga nti mujja kulaba ebirungi nga manyi balimba nga tukyasoma. Naye batugamba kazi mujja bafuna mbakowe. Those are the facts. Okanya kulaba buli lunaku, owekitegeera. So nitusaba okwano bamalayo, era bwe mwaka wekankome wano, toyinza kuwa na nzina ogiteeka ku ttaka, tebakulimba. But people, ekyo bakyerabira, omuntu asookera kumakya n'akukyawa, bwe mba nga nakusanga mu bbala ne nkwagala, kyekiŋŋana okukyawa. Tuna just kwera opportunist, omuntu aba akwagadde naye mwagaleko byakwagadde.
bwaba lese sente nga ina byayagala bimuwe omanye sente zo zikozeki ozifunye bwakukyawa yitamu naye yitemu awo tosinga failing it out anyway mubere bulungi.